Uganda Lifestyle kutubera mwebale kutugoberera nsubi ya muri bulungi 0 munana munana chinana munya safu mchenda mutano Rose Constructions kuzimba plans za mayumba nebirala babirawo kubanga babikwasaganyiza mpola mpola. Okay, omukuru amanyikiddwa nga Sobi padde Serunjoji amaje galagide Sobi akwatibwe Muhoozi General David Muhoozi ngono ya adumira amaje ga Uganda yataddewo ekikwekweto okukwemulugunya okubadde kususse mu bavubi ku nnyanja. Era bwatyo nga waliwo complaints nti abavubi ku nnyanja ku myalo gy'emikakata Masaka Kalangala yonna bakomplaini nga bagamba nti abasirikale b'oku mazzi babadde basusse okuba n'ebikolobero ebibi. Si bonna wabula abamu babadde batandise okufuuka ab'ebikolobero ebibi, banyagulula abavubi, babakuba, babajjako ebintu byabwe. Jukira abavubi abasirikale bano President Museveni yabadiploying emyaka giwezeeko nga bamanejinga ekintu ky'oku nnyanja. Ennyanja yali yatabuka ng'envubu embi esusse, omukulu n'agamba kasooka yiweyo ku magye, era amagye ne gasooka tereezaamuko. Naye begaluddeyo nnyo ate kati gafuuse mazimu, complaints nyingi nnyo, betobekamu abazibu emisango ne babba abantu katukomewo ku padde Serunjoji. Ensonga bwe yatuuse, General David Muhoozi n'alagira Leopold Chanja Major General akola ku nsonga z'enneeyisa y'abasirikale, n'amugamba mukulu njagala ombuulire ogende onoonyereze ku mbeera z'abantu abali ku nnyanja na lwaki beeyisa bubi eri bannayuganda bwe batyo. Major General Leopold Chanja kwe kusalawo n'atandika okukola ku nsonga ezo ezamulagiddwa okugenda okumaliriza nga bafunye complaints ku Kalangala nti Sobi padde Serunjoji ono ne banne musanvu n'abasirikale abalala babadde nga beyita abasirikale b'oku mazzi ne bakola ku ky'okunyagulula ku bantu akasente okubatulugunya naddala abavubi abo nga bagamba nti bo basirikale b'oku mazzi. Era bwatyo Leopold Chanja n'ayise order nti omukulu Serunjoji Sobi akwatibwe. Sobi ono tava mu skando y'omu ku basajja abali ba criminal mu Kampala wano ebyafe bwe biraga, oluvannyuma n'alokoka n'asala n'okukola n'ebitongole ebikuumaddembe ate abe nga yaawaayo ababbi n'abazi b'emisango. Ennaku ezo yalabikira mu mawulire nnyonnyonnyo ng'ali ku trail, ku campaign trail ya Bobi Wine. Ekintu ekyatabula ennyo abantu nga beebuuza Sobi ayagaza ki Bobi Wine, nga ne Bobi Wine nnyini nalabika mweraliikirivu olw'okuba yalabanga Sobi ng'amutambulirako ku campaign trail ye, ekintu ekitaali kirungi yadde n'akatono. Kale nno byebyo ebigenda maaso ku saidi eyo. Katusabe nti ensonga zino zinaakolwako era katune tulabe amagye kiki kyeganaavuna na Sobi na misango ki gye banaamuggulako gye bujjawo. Naye nga Sobi esaba nawe muli nga bamunywedde temwewuunya. General David Muhoozi yalagira ebikokolo bikolebwe kyagenza okuzuulibwa ebikokoto by'oku mazzi nga Sobi mwali okusinziira ku bye bagamba wano nga kiraga y'omu ku abo abali mu kuyiri by'abantu ku mazzi n'okubatuusaako emisango. Kale nze wa Emmanuel mwebale kutugoberera.